Mulinnya lya Patrick n'erya mwana n'erya mwe mutuukirivu, amiina. Mbalamusaako nnyo abooluganda baagalwa enkya ya leero, Dunda abukeesezza. Bannanga atutuusizza ku lunaku luno olwokubiri, mwiki yaffe ey'omukaaga mu budde obw'omwaka. Kale abooluganda baagalwa Katonda atwagadde nnyo era ayogerako gye tuli. Ennaku z'omwezi zo ziri 13, mwezi gwa mukutulansanja February, omwaka 2024. Mbagambye lunaku lwakubiri mu budde obw'omwaka wiiki ya mukaaga. Naye tubufundikira kubanga enkya atutandika obudde obw'ekisiibo kyenja okubaagaliza kibeere kirungi. Mukama atuyimuse, Mukama atuwa okwebuulirira n'okweddamu. Kati nno siba Luisa eyo, ekigambo kya Katonda eky'olwaleero kyatuwadde, essomo erisooka livudde mu bbaluwa ya Yakobo omutume, omutwe ogusooka, ennyiriri olw'12 okutuuka ku 18. Omusajja agumira ebigezo yeesiimye, kubanga bw'alimala okugezebwa alifuna engule ey'obulamu Katonda gye yasuubiza abamwagala. Oli alaba ng'akemebwa tagamba nti Katonda yamukema. Nedda, Katonda takema babi, ye taliiko gw'akema. Buli akemebwa atwalirizibwa kwegomba, kwe kusikiriza, kwe kumusikiriza. Okwegomba bwe kumala okuba olubuto ne kuzaala ekibi, ekibi bwe kikula ne kizaala olumbe. Awo nno abooluganda baagalwa ennyo, muleke kwerimba. Buli kirabo ekirungi kyonna, buli kirabo ekirungi ennyo na buli kirabo ekikusike kya waggulu kiva mu Patrick nnyini kitangaala, ataliiko kufuukafuuka oba okukyukakyukako n'akatono kati. Yajja mu ye n'atuzaala n'ekigambo ky'amazima ng'ayagala mu bitonde bye ffe tubatubeera ebibala ebibereberye. Ebyo Mukama yabyogera, Katonda yeebale. Katwebulie n'okwebulia okuva mu Zabbuli 9:3, ennyiriri olw'12 okutuuka ku 13, 14 okutuuka ku 15 ne 18 okutuuka ku 19. Ekiddibwamu kigamba, omuntu oyeesiimye gwe gw'ogunjula, ayi Mukama. Omuntu oyeesiimye gwe gw'ogunjula, ayi Mukama. Evanjiri evudde Maliko omutwe gwa 8, ennyiriri olw'14 okutuuka ku 21. Mu budde buli abayigirizwa ne beerabira okusibako emigaati. Mu lyato baalinamu omugaati gumu gwokka. N'abakuutira n'abagamba nti, abange mwekuume ekizimbulukusa ky'Abafalisaayo n'ekizimbulukusa ky'Erode. Naye bo ne balowooza muli nga bagamba nti, oba nno olw'obutabeera na migaati. Yesu bwe yategeera n'agamba n'abagamba nti, kiki ekyo kye mulowooza obutabeera na migaati? Temunnaba kumanya na kutegeera? Omutima gwammwe gukyabo guyadde? Mulina amaaso ne mutalaba? Mulina amatu ne mutawulira ne mutajjukira? Kale emigaati etaano bwe nagimenyera abantu 15, mwajjawo ebisero bimeka ebijjudde obutundutundu? Ne bamugamba nti, 12. Era n'abagamba nti, ate emigaati 7 bwe nagimenyera abantu 14, mwajjawo ebibbo bimeka eby'obutundutundu? Ne bamugamba nti, 7. Kwe kubagamba nti obutanategeera bubava ku ki? Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo wano bikomye. Ayi Kristo ogulumizibwe. Abooluganda abaagalwa, manyi mummwe kivuga lumonyerenga muliri gwa Ssuuna nti Katonda atwagala. Era wano njogera kirabika ng'ejjangaabika, kye kirabo abangi ng'omunafu alima ku kkubo. Katonda atwagala era okwagala kwe yakuyisa mu mwana we. Omwana we naye n'ajja ng'amazeeko nga muwogo waggulu nva makati lukwate wansi mmere. Era okwagala kwatulinako kwe kwagala kuli okw'ekimmemette. Sike kana akakwana akatono Abaganda kebagereesaako, akakwegayiriza akuwerekera nti, owange waakiri nnyongeraako wali mu maaso. Katonda atwagalira ddala era okwagala kwe bannange kwa nkizo gye tuli. Naye ate ffe ekyewuunyisa, ffe tugenda tufuuka kasobeza ng'olubuto lw'entumbwe ne tudda mu kubeera awo nga tukugulana, tulyaŋŋana ng'ebibwa by'omu kiraalo, tuli awo. Yesu Kristo olwaleero atugamba tubeere abantu abeegendereza ekizimbulukusa ky'Abafalisaayo n'eky'Erode, kubanga bw'abadde annyonnyola
nga naye mbutuufu abantu bano abeewuunya. Jjukira tusoma Maliko omutu ogw'omunaana, tulabanga Yesu Kristu yazimbulukusa emigaati, abantu ne beewuunya kubanga ova ku lunnya olusooka okutuuka ku lw'omunaana, Maliko omutu ogw'omunaana, kale olunnya olw'omusanvu awoona ng'ovudde ku lunnya olusooka, tulabanga Yesu yakwatibwa ekisa n'agamba abantu bano kakati tebalina kye balya, baava wala, bwe mbasindika bamala baddayo nga tebalina kye balidde, bajja kugwa mu kkubo. Abatume ne babeerawo nga nabwe basobedde, naye Yesu olw'ekisa kye n'abagamba kakati mulina emigaati emeka? Bo bennyini baddamu nti musanvu, n'abagamba ye mugireete, n'agiwa omukisa n'atunula waggulu n'asaba essaala n'ebyennyanja baatugamba mpawo ebizira okukakana aliisizza abantu, ne wafikawo ebitundutundu ebibbo ebyafika kweganga weewuunya ebiyitirivu, naye yennyini yeewuunyizza n'abagamba bannange mulwaki temukkiriza ebibbo musanvu ebyafika? Kagamba ekintu kyali kyewuunyisa nnyo. Kakati n'abagamba n'okubagamba ate lwe nalisa abantu 15 mwalina emigaati emeka? Nti 5. Waafikawo emigaati emeka? Nti ebisero 12. Ababuuzizza obutakkiriza bubavaawa? Omutima gwammwe gukyaba buguyadde? Gukyaba buguyadde? Mulina amaaso ne mutalaba, mulina amatu ne mutawulira, ne mutajjukira? Kino nno Yesu bw'akyogera bw'ati, atusoomooza. Waliwo ebintu byakola mu bulamu bwaffe naye olw'okuba tubeera tubuguyadde ne tutajjukira, ne tuba n'amaaso ne tutalaba. Bannange, wanaagezaako okutulaga nti ye bw'aba waali tetwalibaddengako kye tweraliikirira. Tujjukire ne mu lyato ng'ennyanja etabanguse, baamukoonako nti owaayi tofaayo ng'olaba tufa tutokomoka, era n'abeewuunya kubanga ye yennyini nnyini yali amaze okubalagako obuyinza bwe. Kati baali badde tebalina kye batya nga balaba mu lyato naye mwali. Bannange, leero tuyiga okwesiga Omukama. Singa ooluganda mpuliriza, wali omu ku abo Yesu bwe yali aliisizza, kakati nga mulinawo omugaati gumu nga bwe tuwulidde, ate n'otandika okweraliikirira ng'ate eyakola kiri na kati muli naye, nze ŋŋamba awo tubaako akatuli ku mutwe. Ky'ova olaba yakiyisa kizimbulukusa, eky'abafalisaayo kizimbulukusa ki? Eky'obutakkiriza, obutakkiriza n'obutakkiriza Yesu, then n'ekizimbulukusa eky'obukuusa. Baalaganga nga bamuwaana kyokka ate nga tebamukkiriza, nga walabyeko ky'akoze alina oddamu okubuusabuusa. Bannange, tukkirize mu Mukama ate bulijjo tumusabe atuwe okutegeera nga tubadde tutegedde, tukole ky'ayagala. Bannange, bagambye omuntu oyo yeesiimye gwe gw'ogunjula, ayi Mukama. Omukama atugunjula n'ekigambo kye, tuleme okubeera awo nga tufuuse nantaganyula, tuleme okubeera awo nga tetugasa. Twesabire ekigenda okutulemesa tuleme kugasa kijja kuva mu ffe okubeera nga tukoze ekibi. Ky'ova olaba ye Yakobo atubuulidde, Yakobo ebigambo bye byayogera bya bulijjo naye nga bya nkizo. Agambye buli akemebwa atwalirizibwa kwegomba, kwe kumusikiriza. Okwegomba bwe kumala okuba olubuto ne kuzaala ekibi, ekibi bwe kikula ne kizaala olumbe. Awo nno abooluganda baagalwa ennyo, muleke kwerimba. Buli kirabo ekirungi ennyo na buli kirabo ekikusike kya waggulu kiva mu Patri nnyini kitangaala ataliiko kufuukafuuka oba okukyukakyuka n'akatono. Kale nno tweyagalire Mukama oyo atuwa amaanyi ag'omu mwoyo, n'atuwa obwetangize eri ekibi, n'atuwa okusigala nga tuli bagumu abasobola okumujulira. Ye Yakobo kyakakasa wano nti ffe si ffe tuleme kugamba nti nno Katonda yatukema. Katonda takema muntu. Agambye buli bwe tukemebwa tubeera twaliziddwa kwegomba, ate mu kusikirizibwa okwegomba mu bwe kumala okuba olubuto mbune kuzaala ekibi. Awo agezaako kugamba nti omulyaza amaanyi alya gw'asinze, munnange ensega terya mulamu. Tuleme kwekwasa, buli kintu kyonna kye tukola kiva mu kusalawo kwaffe.
Bwetuba tumanya ekitufu ne tutakikola, kitegeeza feffe nnyini ffe twetabidde akalimu obuwuka. Naye twesabire Omukama atuwe bulijjo okumunyolerangako n'okwagala ky'ayagala, ate bulijjo tukole ekintu ekituufu. Kale nno Yakobo ng'atubuulidde obulungi bw'atyo, tutegere nti tuvunaanyizibwa ku bikolwa byaffe. Katonda yatwagaza kirungi era afuba okulaba nga tubeera mu kirungi. Naye ffe ffennyini nga tutwaliziddwa, tusikiriziddwa, awo nno ffe twesuula mu ntata, ffe twesuula mu buzibu. Bagamba ekinaakulya kijjo olaba, ekiwalaata mu masega. Bulijjo twesabire sitaani tuleme kumuwa mwagaanya, atuule ku mimwa gyaffe enkaabirwa. Kwegamba atuule mu ffe, atubuzeeko ejja nakakaawa ntegeeza emirembe. Atuule enkaabirwa okutujja kutuula ku mutwe gw'omuntu. Bannange twebulirenga nnyo ku kiki kye tulina okukola. Twebulirenga nnyo ku kituufu. Kiki kye tukola? Kiki kye tulowooza? Yakobo atuwadde gaabwa, empogole gaabwa mususi. Tubeere nga tunywerera ku Mukama. Bulijjo nga twegendereza, tubeere abatuufu munda mu ffe, nga tukola ekituufu. Kubanga atugambye Katonda taliiko gw'akema. Kafero yayimba nti ogenda okunenya sitaani naye nga we yali akukema yakusangawa. Kituufu kuba kusalawo kwaffe, naye Omukama ajja kutuwa amaanyi bulijjo singa tetutwalirizibwa maddu ga mubiri, tetutwalirizibwa kwegomba. Awo tujja kubeera tuwonya embeera eyo ey'okutunula bijijidde ng'embuzi ekaabira amalagala, nga tulese okukola ekituufu ate ne tulondawo ekibi ne tudda mu kwekwasa. Twesabire ennema ya Katonda etubeereko, ate bulijjo twesige ng'Omukama oyo abeera naffe. Omukama oyo yasalawo okulaba nti atulaga okwagala kwa Katonda nga akuyisa, nga ye nnyini abeera naffe. Ate bulijjo okwagala kwa Katonda okwo kujja kubeera nga kwa makulu gye tuli, nga tutunuulidde Kristo era nga tumanyi nti yamala byonna, era bwe tuba tumulina tetwalibaddeko kye tweraliikirira. Kubanga mu bulamu bwaffe akoze binene ate era akyakola binene, ne bw'amala okutukolera ebinene ate ne tulabika okuwankawanka n'okubeera nga tumubuusabuusa. Kyekyo ekizimbulukusa kyayogeddeko kye tulina okwekuuma, eky'obutakkiriza, ekizimbulukusa eky'obukuusa. Twesabire Omukama atuwa amaanyi ag'omu mwoyo. Katonda gwe mulungi ennyo, w'omukisekereziyawo n'abantu ab'ensi eno ne baganda bange n'emikwano gyange n'abatanjagala, kuma bulungi bakulu bange ab'eddiini n'ab'ensi. Kyusa emyoyo gy'abantu abatakukkiriza naddala bali mu nsi muno. Komya abafuddemu ekereziyawo n'aboonoonyi, nyweza abalungi, tusa bulungi abali mu lugendo, juna abaavu n'abanaku n'abasibe n'abalwadde n'abazirika. Sonyi emyoyo egiri mu puligatoli, otuwa olunaku olungi n'ennema y'okufa nga tukwagala. Zerevand Father Godfrey Katose mwogerere okuveeka mu kya parish, mpakaze olunaku olungi n'omukisa gw'Omukama byonna. Omukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paatiri ne mwana ne mwe mutuukirivu gubakeko okusigenda mu emirembe gyonna mweraba.